SB nze mbadde nsalawo maama oba asibibwe oba avunaanibwa mu mateeka avunaanibwe emyaka 3 n'ekitundu oba ng'okoze obonyeebonye tolina ky'osanzeewo nze mbadde mpita mu bingi omanyi omuntu n'akuwoganira n'abaana bato ne bakucunga n'obanga gw'okulya ekyokulya bo balina kumala kulya gw'olye nze maama muleka atayayize maanyi gange nina baganda bange ffenna babonaabona nali nsuubira nti oba ngenda kukola mbasitule mami ye muleka weeyagalire mu ntuuyo zange emyaka 3 ku mbeera y'eri SB4 n'ekiwubalo kyennyini kikaabya naye n'entunula nga ku lisiiti ze yampeereza ne ŋŋamba ssente zange gye ziri n'ensanga nga yakola ekintu ng'ekyo bw'obeera ggwe bwe baba nga waliwo amateeka avunaanibwe bw'ofundako nti maama eyatukuza naye maama eyanzaala n'andekaawo teyatukuza ffe yatuzaala nze nakusembayo laba mami wange nga nina emyaka 7 kati okuba nga nasembayo mulaba nga nina emyaka 7 wemba nga mbonyeebonye ebyo ofundako nti maama yatuzaala n'atukuza n'atulabirira maama nengenda ku kyo ne mulekera abaana bange naye ffe twalinga nfunzi bw'aba kati nga yanzuula kukola ekyo avunaanibwe nze bannange nsaba buyambi kati eriyo nga ffe abatabalina noga banzise nga mulina nanziba naye nga tukola ki nga tomulina maama aba maama tosiba maama musabire busabizi omutima ogwo gumuveemu ntebayo kali bana gwe naye maama ogwo yakikoze obadde okolerawo omaze emyaka ena nasooka nemalayo emyaka 2 nzirayo omwaka 1 n'ekitundu awamu emyaka 3 n'ekitundu ng'obonaabona nga mbonaabona nga tuyita mu bingi ate nga maama musanze bukulu n'amugamba neesiga mwana wange ekimanyi nabasuula mu buto naye kati essaawa bwengeri gy'ofunira omukisa essaawa akukwateko nga nange nkola ndabe nga mazima ddala mbaako ngeri gye nnyamba baganda bange muganda wange omunaŋŋama n'okuŋŋama mpa emitwalo 6 emitwalo egyo 6 nina koosi gye njagala okusoma ne mugamba kakati mbadde njagala onoonyeyo emitwalo 2 nange nkwongerezeeko emitwalo 3 naye nga sizimumma nti siziina kanjagala bamanyi nti ssente bagibonaabonera nga saagala bagambe nti muganda waffe yagenda bweru ssente akola bw'atuweereza ane mama finance naguma ate nga ne mukula tukuze tuyita mu bingi family ebintu nga bingi kubanga ne waka batugobako ewaka era bazaakisa ne bayamba nenfuna chance ne ngamba kangende nkola enkyusa embeera naye maama wange anzaalira ddala simanyi kuba ekitegeeza maama tewakula naye maama nakoma yatusuulawo nze nga nina emyaka 7 ne tukula ne taata n'abakazi ate nga bakazi banjawulo si mukazi omu ova ku muntu n'aleeta ono n'aleeta olinga embeera si nnungi kiseera ne kituuka aba ne batulemesa ewaka bwe bityo ne ngenda ku ssomero ne negayira omukulu w'essomero n'atusembeza kuba tetwali babi ate naddala nze kuba nze yali omukulu ne tumunyonyolamu ensonga zaffe omukulu w'essomero n'atusembeza ne tubeera awo nga tulima ku ssomero ne tulabirira essomero ne tusoma ne mmalako 4 senior 4 we nagimalako ne mbeerako ewa sisita wange ng'abaana bagenda ebweru naye nga batugamba abaana bagenda ebweru babonaabona bafiirayo naye nga ne wa sisita wange kubeera kugamba nti omuntu akusuza olina omuwa ekitiibwa naye nti sigamba nti oba waliwo nnyo ekyamaanyi ekyeyongerako sisita wange n'aŋŋamba ebyokugenda ebweru n'ensooka ne mbitya sisita wange n'aŋŋamba ebyokugenda ebweru n'ensooka ne mbitya naye waliwo omwana wa mukulu wa taata wange nga ye yagenda ebweru n'aŋŋamba Rita ojja n'oguma obeeko ky'otuukako n'aŋŋamba kangende ebweru ne neeresa buli kimu ne ŋŋenda ebweru nayitira mu kampuni eri awo Bugoloobi bagiyita Taiba ne ŋŋenda ne nsooka ne nkola emyaka 2 naye nga nina omu ku baganda ku baaba bange naye nga si bataata wange kuba nze mukulu mu baana ba taata ne mbeera nga muweereza ssente naye nga mugamba njagala onnoonyezeewo kapoloti naye kabaka miliyoni 7 ku 8 nga kyembala nzimbe nfune n'ekyokukola naye nga womanyi aba family teyasobola kunkolera kye nali njagala nga niri ate nga bo baali bamanyidde ddala ennaku gye twali tukuliddemu ekyo ne nkivaako ne mugamba gangira ne mugamba ebya poloti biri bitya n'aŋŋamba ekirungi kyakwesiga muntu kinyuma n'okumawo ne weekolera ebintu byo ntuuka okudda nedda baba wange oyo simugambye oyo eyali alina ssente zange naye ne nkomawo naye mu kukomawo nakomawo nga nkimanyi nzirayo ne nkomawo naye nanneekweka waba wabulayo wiiki emu nze kyentwala nti yali yanneekwese naye waba wabulayo wiiki emu n'alabika ng'olwo yali yaŋŋamba tali mu Uganda
naye ate nga obuuza abantu bagamba mwali ssente zalabika tannazifuna. Tekyali kya mukisa bubi n'ampa ssente zange. Twagenda obbalabalamu buli kimu nga tukiggyeeko miliyoni nga ziringa 9. Kati olwagira ne ngamba obanguleko kapoloti n'ensooka ne mbanga ayagala obbeesiga ne mbagamba banoonyezeeyo kapoloti ka miliyoni 3. Yo famire yange kuba famire yange baganda bange aba famire yaffe ne mbagamba banoonyezeeyo ka miliyoni 3 naye ne babikukutiramu. Kale era ng'olaga nti waliwo obutaagaliza tebaagala kulaba yeeyongerako. Bwe bamala obikukutiramu kapoloti ke baali banfunidde babanga abo 2 nga mmaze njagala nkasasule nti ka miliyoni 3. Baba wange oyo omu aŋŋamba ate nga bo balina bakozeeko omu yinginiya omulala musawo. Ate baba wange n'aŋŋamba kano kapoloti mbadde njagala otwaleko ekitundu nange ntwaleko ekitundu. Ate ke nabagambye nti munnoonyeze ne mugamba baaba poloti mbadde njagala bwazibanga miliyoni 3 konna nkasasule. Bwe batyo ne bambuzaabuza ne bampitamu. Simanyi oba baba kapoloti yakasasula oba ye yakeddiza n'akasasula konna. Yandamu okuŋŋamba nga ŋŋamba eyo tugireke tebagitunda. Kale kwegamba nga bo bandaga tebali wiringe kulaba nga nina kyendeka nga nkoze. Naye maama oyo yali ng'amanyi buli kimu. Olwo maama ng'aliwa? Maama ng'ali wuwe naye nga tuwuliziganya. Yafumbirwa omusajja omulala n'azaalayo abaana 2 kuba ffe yatuzaala 3. Naye nga byonna natuwuliziganyamu eyo embeera. Kati ne njagala miliyoni 5 nziteeke ku akawunti. At least ng'olwoziguddewo akawunti eyange ku bwange. Maama n'aŋŋamba Rita bw'oteeka ssente ku akawunti ziba tezikola. Abaana bange mubonyebonya ekimala. Ate n'abafamire yo beesizeeko obalabye. Naye mbadde nsaba onneesigeko nga maama waakuzaala. Ssente ozindekere nsigale nga nnoonya poloti. Ssente bw'ogireka ku akawunti eba tekola. Mukinkimanyi saabakuza obulumi muyise mu bungi naye njagala onneesigeko. Kwegamba mbeeko ekintu kyenkola odde buzi nga tukyusa tuzza mu mannya go. Ne mugamba naye mami ssente zino emiliyoni 5 lwaki nandizirese ku akawunti. Nzirayo okukola omwaka ogumu n'ekitundu. Wayitawo omwezi maama mugamba iwe waŋŋamba abapoloti bali ku ki twandifunye ka poloti ako n'aŋŋamba nina mukwano gwange bye bapoloti be babirimu naye yaŋŋambye muweeyo weeks 2 balina okukyusa ekyapa nti poloti yali mu kyapa balina ogikyusa ne bagiteeka mu kyapa. Konze tewali mami ngenda olaba emyezi 2 giyisa ate already ndi Jordan ate already ssente nazimulekerezo miliyoni 10 naye nga aim yali nti batufune ku kapoloti ka miliyoni 7. Maama ŋŋamba naye baleeno bakyambuzabuza mubuuza maama ssente oli nazo mu nnyumba. Nze nga nkimanyi omuntu tasobola tuula na ssente nnyingi bwe zityo mu nnyumba. Aŋŋamba sisobola tuula na ssente bwe zityo ssente ndazitadde ku akawunti. Nti yazitadde ku akawunti ye. Abadde takola? Maama Nkolo yali takola naye nze nali manyi alinayo bu bizinesi bwe obulala ate engeri gy'alina n'omusajja nti amulabirira. Waliwo omuntu nga takola naye ng'alinayo emirimu gye egitambula. Kati bwe wakomyewo yakuwadde pulaani ki? Bwe nakomyewo mami nakomawo ne ntuula ewaka wiiki emu nga saagala kugenderawo mu bbanka kulaga mami wange nti simwesiga mbadde naakatuuka ngenze mu bbanka. Ntuuka mu bbanka nsangako ku akawunti miliyoni 3 ku ssente zange zonna nga miliyoni 3 zeya banki. Zonna zaali mmeka awamu? Awamu ng'ogasigase zaalinga miliyoni 22. 22? Miliyoni 22. N'osaako miliyoni 3? Ziri miliyoni 3 ng'ozirese ye nga yesaawa eno zaalina nga tubaze ekitonotono ziringa miliyoni 22. Zeyatwala mama fina natuuse n'asooka ne mugamba nva mu bbanka mugamba mami kyensanze mu bbanka nga si kyekiri olina kyokimanyiiko ko ye nina kyenkimanyiiko bane mama wange muyaye ekisembayo nina kyenkimanyiiko jangu twogere yandeka n'okundeka n'entambula ne ntuuka mu bbanka nga kimanyi teri kiriyo. Ntuuka mu bbanka mugamba olina kyokimanyiiko ko ye nina kyenkimanyiiko jangu twogere. Nkomayo waka mugamba maama ssente nga sizisanzeeko ku akawunti. Aŋŋamba munnange bwe wava wano twafuna ebizibu. Waliwo akagenda bw'oti omuntu n'ankubira essimu n'aŋŋamba nkimanyi muwala wazzeeyo Jordan ennyumba gye yali akolamu era gy'azzeemu okukolamu. Naye muwala wagenda kufiira eyo n'evvu tojja lirabako wadde okuwookya ku vvu. Nkimanyi alina ssente z'akulekedde era azzeeyo okukola nga bw'akuweereza. Wabula kola ekintu kimu buli ssente z'akuwa kola ng'otuweereza. N'abagamba mbu munjagaza kinanga ffe tukugambye kimu kola ng'otuwa ssente maamawo muwala wo zaakusindikira. Kakati mami n'asooka n'aŋŋamba mbu yali nnyamba omuntu n'amukubira n'amugamba jangu mabira w'ejjinja. Mbu n'alinnya n'agenda mabira ng'omuntu amugamba ssente ziteeke wano tambula sayiri eri gye ntadde lisiiti muwala wo omanyi ne ssente zaafuna. Banne yakiŋŋamba nga saakikkiriza nga n'omwana omuto takikkiriza.
mugamba maama olimba obudde buba bukya ku makya ng'olonkubiddeko ku baganda be kuba bajja ne tutuula nabo ne bagamba Rita oba olina siteepu yonna gy'osobola okukola ng'olina asobola okuyamba ffe tujja kubeera mabegawo budde buba bukya naŋŋamba nkuyise nkubuulira ekituufu biri byonna nadde nkulimba eby'omu mabira nanga mwana wange nalina amabanja ga looni ssente n'enzikozesa ne mugamba maama ssente zonna ezange nga n'ebyamabanja mbutuufu alaye kalimba baganda be bajja ne tutuula mu meeting ne bakubira abantu bonna abalinga bamubanja ku mabanja bagenda nabo bibalamu nga balaba amabanja neegaba amabanja tewali yali amubanja ssente banja lisukka miliyoni nga 5 babakubirako nga bamugamba great ssente z'omwana waziteekawa nga ye agamba kimu nalina amabanja naye ne bamugamba neoba walina amabanja ssente z'omwana zonna zaabonebonedde n'oba nga tolina kyomuteeredde olwakiri wandimugambye nze nabonaabona natuuka ekiseera mami ne mugamba mama njagala kudda mpulira nkooye embeera mpulira njikooye nga mama ŋŋamba guma mwana wange nene embeera si nnungi neŋŋuma nga nnyongera neŋŋuma nenkola guma mwana wange embeera si nnungi mpaka we nalaba nga sikyasobola kuba nga ŋŋamba maama buli kimu nembeera nga nze ebimu simugamba naye nga nkolagana ne bakama bange mpaka lwe bampa eya tiketi enzize ewaka nga nkooyedde ddala ekisembayo weforward kati eriki kubanga nalabye nga olina esibifo ng'ogamba okusiba maama bane mafinance nadde njagala oba tumusiba abeereyo mu kkomera naye abeere yasavinga ekibonerezo kye ensi tekomaawo Liita ensi tekomaawo ntuufu tubonyeebonye nnyo ensi tekomaawo taata naye abadde ankubira amasimu anvuma buvumi oli musiru oyinza otya omuntu eyabalekawo kwegamba buli muntu anvunaana simalina kumanya olina kyesonyiwa emyezi 9 gye yakwetikka n'akuzaala naye alina kye yakola osanga tuliwe osanga n'obukadde obwo oba 10 oba 3 oba bimeka tewandibufubye naye emyezi 9 yakwetikka n'akuzaala afudde oba yasinga kubeera era alingange yatutta tewali lwaki ofa alingange yatutta tewali lwaki ofa ffe tukoze tubonaabona tukulidde mu mbeera enzibu tugezezzaako anyway aliko SB4 Media tugesa ensonga emboozi ya Rita twakolezeho kapaati katono naye buli muntu yatwadde advice mami twali tulyawo nga mami waffe atukubidde essimu nagamba nti jangu ne Rita tumuleese tugezezzaako ffe okubeera nga twogerako ne Rita naye akyatulemye tetuvudde tujja otwe ku magezi maama Rita essaawa zino kyaliko awuire embeera emuzito yeeko ayagala kusiba maama tumugamba kyasalawo si kirungi kubanga maama abeera maama tasobya SB4 musiba kati akirabye akiyize akitegedde nti wadde yazaalibwa maama naye maama si muntu maama nsolo kimuwadde ekyokuyiga nti wadde alina abantu alina famire ne famire si nnyangu kimuwadde ekyokusoma nti mu nsi nina kwetegekera ntya okubaawo omanye ebiseera ebisinga damage esooka nekkuba gw'olwokuba olwayo wavuddeyo nodda mu mawulire naye ate eri abakirina ekisinga nekya Liita nga kinene nnyo ng'abantu bali ku payini SB4 nina abaana basindikidde abazadde baabwe sente basindikidde abantu sente zonna baazibba si gwe wekka eri omwana yaweereza maama we miliyoni 15 maama we n'awasa musajja okiraba ne bazirya ne ziggwawo so bwe natuwidde ekintu kino nagamba nti ono omwana ayinza n'okwetta kuba abaana bano bayita mu bugubi nnyo osula wa mukwano gwo bayita mu bugubi nnyo okufuna akasente ako abamu babakwata ne babakozesa naye okukola sente ddala maama oba maama muyite kikolimo oba muyite ki n'azikozesa kati essaawa zino Liita okyali mwana muto kyanso zirina nyingi nze ndowooza kati ogenda kwetandika nga Liita atalina maama atalina famire ojja kusobola okuyimirirawo ate ajja kusobola okweyongerayo ekirungi okola olina amaanyi agakola okiraba kati essaawa zino ze nandikiriza wantandisa obulamu obw'okwekolerera n'ova ku bintu bya maama omuntu asobola okukola newaba alina emitwalo 5 nga kapito asobola okugakozesa olaba obukadde bwo 3 gwe bolowooza nti bwe buliko osobola okukola ate n'ogatta n'ofuna obukadde obuwera 3 n'obeera ekyegombesa mu nsi so nze njagala n'abazadde abakulu abatalina mutima gwa maama olage nti maama omusonye then tutandike pulaani B ate egenda okuyimirizaawo mu bulamu obwo tuwulire Rita nze mbadde nsaba maama musonyiwe maama naye asobya
muleke zonna ssente zange azirye tuleme kumulako kwate ziri mukisa eziyala teziri mukisa Rita sente enzibe tebaamu mukisa sente empambe obuwambe tebaamu mukisa eba n'ebikolimo bingi era ekyo esibiko tukisomesa ku bantu sente gy'ogamba nti kampambe ku gundi ngikozese tebaamu mukisa kati omwana amaziga ge n'abaana baalizaala bajja kusigala nga bakabirira jjajja kyekye nagamba emabegako eyo negamba nti ekikolimo kiva amabega ne kigenda nga kirondoola kati maama abaana be baazadde balina okugabana ku kikolimo kya Liita ate nga neyita mwana we so ebintu by'obufere nga wazaala omwana emyezi 9 bingi nnyo mu bantu nagamba twasomesako nekumulamu emabega eyo nti waliwo omuntu ajja ewa maama Fiina ng'ayagala kutta muwala we aleke ebyobugagga aleme kudda waliwo ajja ewa maama Fiina ng'ayagala muwala we aleme kuzaala kubanga ali Bulaaya akola n'abalabirira nti bw'anaazaala tajja kusobola ate kubalabirira waliwo asobola okudibya omwana we n'agasaagala afune musajja bw'anafuna omusajja fajja twerabira n'okudibya gwe omulenzi saagala mwana ono abeera mukazi bw'anaabeera naye ne bateera ajja twerabira so life y'ensi eno tusomoka nsomoke kino basaba ne bannya bwe tubeera kuno ne tubabuulira gibeera misomo tubisomesa tumanyi tubiraba mu reality nga bw'olaba omwana ono eriyo n'omulala akirina naye nga tosasobola kulaba kagamba nti Liita yawa mama we sente n'azikola ki n'azibba si muka kitaawe si neighbor maama amuzaira ddala eyasitula olubuto emyezi 9 yakomeza omwana kati mule bwafaanana omwana gwe kasigwe mubiri gwe ne ekigambo kye bayita omuntu okubeera mu bawalabu oba kye bayita okubeera mu muzira e Bulaaya omuntu n'akola essente ze n'azikuŋŋanya gwe n'ozitikkula omulundi gumu so si birungi nze ŋŋamba Liita agenda kukolawo kikyagenda okukola tulabe bwe tuyinza omutetenkanyiza Liita atandika obulamu obujja afune omulimu gwakola oba yagadde kuddawo oba yagadde kuddawo addeyo ategere nti bw'aba aweereza ssente ze ajja kuyitanga mitendera bwe giti okukola kuba kati ne zaalina tezimala kuddayo agambe nti akole ki akole nze ndowooza wandikyusizza bukyusa kitundu n'ogenda mu kitundu ekirala olaba otali Kiri nti ebweru mbadde mbonaaboneddeyo nga nakoowa nze natuuka okujja nga ngamba kangende nsetolinge obadde mu kiyumba mbadde mu kiyumba myaka 3 n'ekitundu mbanenga n'ekiwubaalo kyokka kikkaabya ate ng'embeera si nnungi naye naguma ne ŋŋamba okuddayo okutomera ekiyumba ekirala kanzire mu kino kye mbaddemu wadde ebinyigirizibwa bingi naye nga bannaye ebweru mpulira nkooye mpulira mbonyebonye nga nze buli kimu mbala ngende wakantetenkanye senga oba ofunye omukisa okutagenda mu kiyumba nga mulimu mulala kuba kati maama Fiina omulabi tukyalina nnaku alaba ku maama Fiina aba tukyalina nnaku senga oba ofunye omukisa n'ofuna n'ogamba nti oba ŋŋenda ttake nfune emirimu egya bujjo nga weesuuza naye ng'ofuna omulimu omulala nsobola okikkiriza naye nali kale tenali nsinza okufokasingako nga ŋŋamba bwe nzira e Uganda nze ekyankoze luli n'ebbanga ne neerekereza ebingi kuba nina baganda bange bona n'abakuze babonaabona kati nga nze ekyo nali ŋŋamba nkambataase era zonna ssente zange ze nali nkoledde nga ŋŋamba bwe nfuna ku kapaloti kange miliyoni 8.9 nenteekawo obulumuzi bwange 2 nentandika n'okuba nga neekozesa naye kati bonna nabifudde anti kati otunuulidde okugula poloti totunuulidde zigula poloti na zino azimba kuba kati oweddemu oba okitegeera oweddemu kati essaawa zino nina kweyunga SB4 ebiseera bino akalisivinga omwana ntugeredde mu kulonda naye baamukola ng'oyo ye nno mwannyina bwe yeesigira dda nga bonaagamba nti mukulu waffe yasigalawo yamuggyako ssente ne pooti gye yagula n'agitunda ne ssente miliyoni 3.5 n'azitwala nera ne mugumye ne mugamba ddayo era naddayo kati akola emirimu gye so wabeerawo ekintu ky'okkiriza ekireetedde abantu mu nsi muno kwe kutuuka ekiseera n'aba nga alowooleza ekyo ekigenzi buli lwofuna ennume y'ekigo ekyo nkigamba n'abantu todda mabega lwanyisa ekyo ekigaana okugenda mu maaso osobole okweyongerayo naye buli lwe bakutula amagulu n'otema n'otuula mukate kati naakola ki kuba kati munnange nali nzadde omwana omu n'afa ate oyo omwana wange nali mwagala nnyo ng'omwana mugezi kitegeeza tujja kuzaala muki mulala nafumbirwa omusajja n'anjiwa tupakasizza ssente zonna azoononera ku bakazi nze kati musajja wange nali njagala kati wuuyo ate
okomye togenda kufuna mulala. So wabeerawo ebintu byogamba nina okulwana. Kati ono omwana ekisasuza nti abifunye muto. Ne eri ababifuna nga bantu bakulu nga mubutufu alinga eyafa. Tebabba bano bokka, babba n'abantu abakulu. Omuntu ng'ali Bungereza n'aweereza ssente ne bamugaba bamuzimbidde enju, bamukoledde buli kimu, ne bamweza n'ebifaananyi, ne bakola buli kimu. Omuntu lwakera ku makyo gamba nti addayo Uganda, oli agukira wa musawo, njagala ennyonyi agifiiremu, talinnya wano. Kati maama w'omwana ono yasobodde, basebo ne bannyabo, maama w'omwana ono yasobodde okubba ssente z'omwana we. Bw'ataagulira akagoye, bw'ataatwala ku ssomero, eky'okumuggyawo oba eky'omuloga azunga aboneebone n'eyo gy'abonaabonera aleme kufuna ssente olowooza kimulema. Kati essaawa zino ali mu ango yasoose mugamba by'abasawo, kati ali mu ango ayinza okuba asiba. Kaana kano kamanyira kati okunswaza okuntwala ku midiya naye nga yeerabidde ye kyeyakola. So nze ndowooza Luyita mu byopulaningi ekyokusiba maama kireke. Maama aba maama ekitegeera. Kati eriyo nga ffe abatabalina noga banzise nga mulina nanziba naye nga tukola ki? Maama aba maama, tosiba maama. Maama musabire busabizi, omutima ogumuveemu. Kuba maama w'omuntu wamukolera ekintu SB4. Maama wootuukira ogamba nti maama akoze kino kiba kibi nnyo. So n'olwekyo nze sobola kuba mwana ono advise nti asibe nnyina. Era n'aba mu advise muli bakyamu. Amuleke akitwale nti kyekyo ekirabo gwe omutango gwe yakolerera omuzaala. Tamusiba, yeerwaneko, ayite mu bulamu, ataddewo. Asooka mwesonyiwemu. Mwesonyiwe. Ndi wano kwanira kuba nabeera naye nga buli yankubira essimu aŋŋamba ekiddako maama wo kuwa butwa kukutta. Nakola ne nkwatamu ebyange, waliwo omukwano gwange yali yakava bweru myezi ng'ena muwala, kati ne ŋŋenda gwe mbeera naye imagine bansuza busuza. Naye nze omuntu yali akoze akasente kange ngamba ne wendituuke wakoba nga maama agamba omwana so abeera naye ndyepangisiza ne njiya ebirala byonna buli kimu. Byonna waweddemu. Nze kula mbadde njagala Luyita osooka otuule opulaninge. Opulaninge ne SB4 olabe ki ky'osobola ky'ogamba nti nsobola okutetenkanya. Oba ofunye oba toyagadde kuddayo oba ofunye kadaala osiika buchipusi n'ofuna akayumba oba ka mitwalo 10 n'opangisa. Omuntu atandika n'emitwalo 5 n'asinga omuntu yatandika n'obukadde 10. Ekiraba tutandika abantu n'omulaba n'oga yine mafino ono anaaterera ono gwenkolako ate n'agaggawa n'akuyisa n'okuyisa n'okanga akuyisizza ng'ate gwagenze ku kizimbe kye n'opangisako naye nga gwe yamujjanjaba ng'akyali makanika nga munaku. So embeera y'ensi kyembadde njagala okujja mu bwongo nti va ku kigambo maama okumusiba. Ffe tulina we twabonaabonera mu mbeera ne wolaba nkaabye nga nzire manjule nga nti kale singa nnina maama. Waliwo n'embeera mu bukadde buno mw'otuuka mu bukulu noga ye noba senga nnina maama ng'olaba nti webale kibi kati kibi naye kati gwe embeera gy'olaba ate nze njiraba okusinga buli wiiki nzijanja abalwadde basukka mu 100. Eyo embeera gye ŋŋambye twagisomesaako wano SB4 nti maama nze nfuna bamaama abaloga abaana baabwe naye nga tiwona kulaga simayiro. Okimanyi nti eriyo ne maama ng'oli bweru embeera egaanye. Omanyi waliwo life wootuuka n'egaana n'oga omuntu gwesigaza ye maama. Oli n'asinzire bweru n'amuwa ssente n'amuweza ssente oba namugaga enoonyize maama Fiina n'ajja n'akutuukako n'akulaba n'agamba nti oba twekubisa ekifaananyi n'akimuweereza n'amugamba Mafiina wuuno mulabe agamba yagala ssente bwe ziti. Maama n'akunyula ssente ku baana mwana n'ajja ssente ku baana ng'amulimbirako Mafiina agambe zino Mafiina agambe omukazi nga taddanga. Omwana yongera kubeera bubi.
amala kutuuka Uganda oba naafuna omuntu omulala yenna oba namuga ngenderako amafiina ogenda okubira mu kitabo nga taliimu si mulwadde ogenda okubira omukadde simu omuzaga nti ze tumbuulira bo balaba nga bali Bulaaya balaba kitalo kati maama ye muntu alina entondo ne bataata babikola ne ebiseera ebisinga maama bwe buddukiro okiraba maama bwe buddukiro kati maama waba tafuuse buddukiro kati Rita ali mu bbanga kuba maama aba tamubeereddeewo ne baganda baali tebajja mubeererawo kyenjagala okubuulira so n'olwekyo olina kwetandika nga ggwe nga Rita ggwe n'ekyo gamba ku poliisi nze nsobola omusiba oyo maama wo ne musibira ddala naye ekiva mu kyo bw'onaaba bwebasi ojja kutandikanga okulowooza gavumenti naye maama wange nasiba waaki waliwo ekikolimo ekitasobola kuvaako mu bulamu butuuka otukoga naye maama fiina ono ddala mu butuufu okumpendula nsibe maama wange omanyi otuuka ekiseera gweka neokyunka nze waliwo ndabye ebintu esibifo nti abantu bakeera ku makya nagamba maama fiina njagala onkolere kino n'omala okimukolera n'atuuka nagamba maama fiina tewandikikoze oba twandikirese oba maama fiina nzija ku musajja ono mutamiddwa aye n'amala okumuvaako namuga maama fiina owoozezza sebunyono twandiddinganye kati yali mubi nnyo nnyo naye nga yamala okukikola oba maama fiina ndogera omusajja ono mwagalanya ate n'amala okumwagala naganza omusajja antamye so ebintu by'okwefuula naye ku maama okuadvise tosiba kujjako nga bwaze gwesalawo ojja kusalawo nti njagala ngende nkole emyaka gyange 2 fune sente zenkomewo wano oba nsobola maama fiina osobola kumpulaningira ki bwe nteeka akantu nenkola nga sizzeeyo nze amulwedde nesemunyawo nze kyembadde nteesa singa witabadde asobola okuddayo ebweru nobeera wano mu Uganda kira baba ne maama muwundi yemu society yemu tisinga basobola okuddayo oba oli abasobola okwerabira ku mbeera ya maama otamusembera kuba wano Yesu tulina Rita ne bwe tudda tatumanyi kyagenda kukola tumanyi kiri mu mutwe gwe nti atuuka eri osanga olamu basobola okukkakana nga tali kumpi naye Rita olaba otya ate Rita babagenda eyo ne babonaabona abantu abatalina mukisa abantu abatalina mukisa abali feeriya n'ogenda eyo n'ogenda bugenzi bakufunidde omulimu n'ogenda n'okola nze abaana bava ewange bulenga benkolako n'atuuka n'afuna mulimu mu bazungu n'afuna omuzungu alina omwana we ne batandika nga omutambuza ne batandika okutambula London tugende egindi n'afunirayo omusajja w'omuzungu n'afumbirwa ensi tekoma ng'olina omukisa ensi tekoma kati emagamba nti olw'okuba nga enju eyo gye walimu gye waddamu kyusaako ku mbeera ojja kuva wano otereere abo abaana b'ebyomaani bola basebunya ababonaabona abakaaba ebiyumba bakadaama baki bava eno nga oba nkiyite ki bawerekereddwa ebikoli mu maama baalinnye ennyonyi waliwo omuntu nga yitasuubira kuba nti oba omwana w'omuntu ayirinnya ku nnyonyi n'amala okugituukamu n'alinnya ennyonyi jasi agenze kwera kakadde kamu oba bukadde 2 oba 80,000 bano beyaleka eno bebalabanga ate yagenda oba mu nsi ensuubize n'atuuka eyo ebyo ne bimukozesa n'atuuka eyo omuwala bwakutunira nga alaba ekikere obusungu ne bubajjula so kuva eno nga tebamaze kusiibula ku bajjajjaabwe oba kwekolako naye bw'ova ano Rita n'omaliya nageza mu mafiina kaba nkoleko kanzireyo nkole Rita omwaka ogwo olina musajja muzungu kati nze nga tumbawumba mbadde nsaba wenenye mutima gwo maama omusonyiwe maama asigala maama lowoozaako emyezi 9 gye yamalanga ng'ali nawe mu lubuto so maama mwesonyiwe maama mwesonyiwe ddala mujje mu bulamu bwange tiseri kuddamu musembeza amazima mu nsonyiwe ekyo kyo sisobola gamba nti musonyiwe batuliddamu okukulagana ekyo kyo mazima nkitadde baako ebigambo by'obuyira abazadde abayise batya abaana sebanaye nze nali mmanyi nti omuzadde alina ozzaala omwana we n'amuweerera n'amala omuweerera omwana we n'ayambako okulaba omwana we kikyalina okuba ng'akola naye ate omuzadde okuzaala omwana n'akatono kakuwa n'otakasiima n'alaga nti ate nekyalina oyagala okimuggyeko mazima ddala ffe mwagala tubeere tutya mu nsi nammwe abazadde betuwa ebintu omwana oba n'abanga oba akola 9,000 naye n'agamba omuzadde njamuwaako 10,000
ate naawe emitwalo 10 n'agikuwa naye nodda mu bantu n'ogamba omwana talina kyatuwa kyampa mutuvumaganya bannange naffe tuba tunoonya mbeera oluusi obeerawo n'ogamba saagala embeera taata wange gy'alimu ngibeeremu kangikolerere bwe ndibeera obulungi ndi mukyusa saagala mbeera mama wange gy'alimu nze ate nange abaana bange bagibeeremu naye bwe ndikola obulungi ne mbeera obulungi ate oba oli awo naye ndimuyambako mpolampola naye abazadde bambi abasinga mulimba batakikola mu nsonyiwe naye nze mama wange kyakoze maama eyanzaala atankuza eyansuulawo eyannoonya nga mmanyi nti anoonya kuzza mukwano naaba nga afeekinga ne receipts nampa receipts ezitali zezo butuufu nze ndi very disappointed naye bambi abazadde mukyuseemu tubasaba busabi. Okay, mami nze kansooke nkwebaze tubadde tulwanye ku Rita okusonyiwa maama naye kyamukisa mulungi Rita akukkiriza like anzikiririzaamu wayita muganda tweyanziza nnyo maama obaka naawe bwowa ku bazadde abali eyo abakola ekintu nga maama wawe takyakoze ku baana baabwe abali egweru. Nze ebintu ebyo SB4 mbiraba ku makya mbiraba olw'eggulo mbiraba buli lunaku mbiraba omwaka ogwokubiri ogwokusatu emyaka 25 gye maze nga nzijanjaba abantu ndabye ebinene naye nga sinnabuulira abo bakole ebyo kambuulire abantu ffenna nga nange muntwalidde kkiriza nti gwe Katonda nga bwe yakutonda n'ogwa ku nsi buli ali ku sayidi si mutuufu gy'oli bw'ona amala okikkiriza ojja kweyongerayo. SB4 nze ndabye ebizibu nze nabyerabirako nze nga mama wange amaze okufa nze mama wange naye sobola kutuuka na mu bugagga bwadde koota SB4 saakera ku makya gaana kusoma nga Maafina teyasoma Maafina usigalo saakerako ku makya kugamba sijja kusoma. Mama wange sente yali azikoze mama wange nga mugagga ye mukazi yali ayingiza ebyennyanja ng'alisa Kenya yonna Mombasa Nairobi Bungoma wa naye maama bwe yafa n'olugoye Gomesi gye nali nsigaza nga njeebikka baaginzijjako baali bantu ab'emikwano be yandaga nga oyo kojjaawo be yawereranga abaana abantu beeraganga nti oyo maama wo abantu beeragaga kuba mama wange yalina ssente ate nga talina famire eri awo lwe nalaba ku olwo nga mama yakaziikibwa nga buli omu asamba nsitula nziza eri ne batunda kimu ku kimu n'omwana gwe yandika naye ow'omwaka nga mwina ku mugongo okeera ku makya okuyiga okuwandiika erinnya lya Namutebi Silivia yali mukyalo ow'oku kyalo omupakasi yagambanga nti nedda abaana ba joint tebasobola kubonaabona ne batasomaako eyayambanga ensi yangulira ekibanja kino mwendi n'atwala ku ssomero lya Beruke Muwonge Primary School kati nali bazimbira abantu so mu mbeera yonna nti gwe wooli bikola bikyuka nti gwe olw'okubayisa bulungi abantu osuubira nti bw'olifa abaana bali bayisa bulungi. Maama Fino olw'okubanga oyagala nnyo abantu oyamba buli muntu naye bw'olifa Swabula aliyambibwa kuba ye muto Fiina oyisizza bulungi abantu nga Maama Fina bwe yabayisanga naye ate gwe omwana we aliyambibwa so ebintu bikyuka bannaffe basebe ne bannyabo kinjagala bagamba nti abantu bakyamu okutandika ku byobugagga abantu bakyamu okutandikira ku bakyala n'abaami by'emikwano abantu bakyamu omuntu akufunako obujja from nowhere nakufunako obujja naga nti oyo kankasiranye oyo nyina yamusiranyizza olw'okusirana kutandise kulaba mwana ng'ali mwanzenwa azina ndongo mulaba omusange mbugwe nga yawunganywa enjaga so embeera yonna nga tumaze okuzaalibwa sooka omale okwetegeera mu myaka gyo gitandise okwetegeera nti ddala abantu bendiranye batuufu gyendi bw'asinika amannyo n'agateeka ku ngulu bwati ddala geggwo oyinza okuba naye ng'asinika amannyo naye nga mukyamu ng'asinika amannyo nga ddiiru zakusulamu za kubba asinika amannyo ettaka lyakubalira lya mpewo asinika amannyo omulimu gw'ayagala ofune yajja ogukugobako enkya asinika amannyo buli kimu kyolaba
zimba wano kola bwoti omala gizima nti ekubo lya musambwa kwegamba abantu betuliraanye abantu bannaffe si batuufu okuviira ddala ku baffe mpaka ku balala so bwenziramu ekyo ne ŋŋamba abakikola ebintu byonna mu nsi tubikola bannange ebintu byonna tubikola oyinza okusala mama Fiina nyinza okusalawo nti kandoga omuntu ono mu ddakiika 5 ate ne muloga n'atambula ensi eno yonna n'agibuuna ne wabula amuwonya naye tulinamu akantu kali ke tuyita akaakatonda tiiki ya katonda eyo olina wogenda okutuuka ekukwate nga musigadde naye abantu abo babiri kuba ffenna mama Fiina ne kaidinaali ba bishopu ne paapa ffenna tugenda kufeesinga omuntu oyo ali omu naye omulimu gwo okoze kibakutuma kikyo ensi ogyeyisirizaamu otya abantu obatutta otya osobola okubeera ng'oli mugagga nnyo osobola okubeera ng'oli biliyoniyo osobola okubeera ng'oli waki naye essaawa egenda kutuuka fuuti 6 ku 6 ofeesinga omusajja oyo akubuze nti nnyabo namutebe Silivia nti wange webali kujja nti sooka nga tonadde sooka oyimire kwali esente z'omwana oliyita watwala zaaki bwewazitwala wazikolerera yeddala SB4 ogenda okutuuka okumucunya bwotyo wakola byaki lwakubanga enjawulo titulwawo okubisisinkana nti katonda mu nsi kyevula nti yasobola okuteekamu emiddo gino nateekamu amaanyi nateekamu ki nti tulwanaganye ku nsi kooti enkulu ebeere yiye yensonga nzi lwaki omuntu soba mutwala no mu kooti kyevula ngambe tosiba nkwata abafere bijja bafeera mu nnyene ya mama Fiina ku Facebook nembata nga kati gwe nkutwale mu kooti ki ojje ku muntu sente mayito oyinaawo wadde akayembe k'enkoko wadde ki togenda mujjanjaba nze ndowooza nti eggwanga Uganda kanjogera eggwanga Uganda eryange lyendimu n'ensi yange nti tukola ebintu byonna naye ffenna Katonda tumanyi nti gyali nti kyokola olwaleero ojja kusasula SB4 naye tetumanyi ensasula ogenda kusasula nsasula eriki eri Katonda oba gwe muliro ogwo gwe tuwulira oba gye emizimu egyo egisigala ku nsi nga gibonya abantu bamama Fiina gye balogeramu abantu oba gye emisambu egisigala ku nsi so manya nti wakati okikola n'ekijja kulumba kijja kukola litaani kirumbe so omukisa gutunulira nnyo omuntu ali open nti sijja kubba nenja kukola mama Fiina njagala mukisa mama Fiina njagala bugagga saagala kuyiwa musaayi okufuna obugagga saagala kulumya muntu okufuna obuki naye njagala ati sifuna empeke y'omukisa omukisa gwe tuyita ogutalina buyinike nyumirwa nnyo abantu bate ekikozesa abalwadde bange mama Fiina njagala omukisa ogutalina buki njagala obugagga obutalina buyinike koleera ekyo ekyentuuyozo mama Fiina olwalina bwe ŋŋamba omuntu kati essaawa zino ze bamanyi mama Fiina bw'ayogera kiba kyayogedde kyekyo ne bwe ŋŋamba omuntu njagala obukadde 5 okukolako okuwa obugagga azitoola naye ddala kyemugamba ekyekyo aye ne mumpewo tukirina nti bw'oba atuuzibwa n'osibwenkana munoolayira mulina okulayira n'empewo nti essente bw'ogamba nti omulwadde ogenda mukuwerako emitwalo tugeze 5 gegameka 5 kimugambe ennyongeddemu ssente zino zange za bukozi naye toleetawo bukumpanya buyaaye bufere buki beba ne bawira nti yali mukozi nyene yafuluka yes kati empewo zidda ku bbayi nezigamba katukuviire munnanga nti kati wayingiza business kasigaza obuferewo so ebintu by'ensi eno nze ŋŋamba abannaffe abatulaba nti mu duniya muno temwetaagamu nnyo buyaaye bannaffe ab'ebyobukulembeze nti ate tukayanidde kano akalulu nti ate tukayanidde kano Okay, tweyanziza nnyo tweyanzeege Rita tweyanziza okukkiriza kubeera ng'osonyiwa maama bulijjo nkulaba naye nga simanyi nti oba luli kyanenfuna ekizibu nga ndi mawulire nga mbutuufu neetaaga obuyambi bw'abantu naye nga weebale kunnyamba weebale kuba muzadde bulijjo mbirala ku mawulire nga nze obulamu bwange ngamba simanyi kale nga ngamba nga simanyi nti buli kyanga ndiko mu mawulire naye mutuufu otuuka ku kisenge nga tolina optioni yiba kuzaalawo
Zebanzala Luweero. Luweero. Ne taata gy'abeera? Iye. Luweero ewali akafo bakayita Bugomba. Kiri mu Luweero ye district. Kangave ye parish side zeyo naye nga ate banesi before wabeerawo omuntu yenna ayinza okuwa omwana ono omulimu basebo ne bannyabo wayinza okubeerawo omuntu yenna asobola okumpeera omwana ono omulimu ate singa afuna ku kasente akakola ki akawera. Tulina bannaffe abalina amaduuka kuba nze wange kati wajjudde nga bw'omanyiiwo. Tulina bannaffe abalina amaduuka kikole ku lwa Katonda ompeera omwana ono omulimu aleme kuddayo ate sinze musasulire enju nga gwe omuwadde omuki omulimu. Nekati esazo nasoba wasisawo wa mukwano gwange ali Jordan. Tubadde nga twenyumiza ebizibu byaffe naye alina muganda we yajja eno Uganda kati abadde amazeemu emyezi. Kati ye akola ki? Takola naye ye ebintu bye yali nga yajjanga wakuddayo. Ye takola kati wano wali takola? Takola naye alina kalumu ke kale yali yeetegekera obulamu nga yabutegeka ng'alinda bulinzi bbanga abenga. Kati gwe mulimu ki gw'olina gw'omutwe? Mbadde sirina mulimu gwa mutwe nti oba nasomerera kino kuba nasoma nenkoma mu senior 4. Buli kimu ne kibeera awo ne kigootaana kwe kulinnya n'engenda n'enkola. Tosobola kugenda n'oyiga enviiri? Nsobola. Osobola? Nsobola oziyiga. Bwe nkutwala n'enkuyigiriza enviiri osobola okukola? Amafiina asobola okukola kuba ennaku ngirabye. Era nayo byonna bye nalimbazaako akasente nga ngamba singa nfuna oba ne ntandikawo ka bizinesi oba kadduuka ne nditeekawo nga ngamba at least mu wiiki nja kufunangayo olunaku lumumbe nga mbaako ekintu eky'omutwe ekyenjiganga eno wenkola. Njiga mulimu gwa mutwe ngenda kufuna saluni mu kibuga obeerewo emyezi egyo oba olina obwongo obukwata ojja kubayiza omulimu gw'omutwe. Kale mukwano. Okay, tweyanziza nnyo. SB4 Media tugusa ensonga. Subscribe, likinga, sharinga akatambi kano katukeko ku buli muntu. Era leero tetususseewo awo. Sharinga akatambi kano muganda wange, commentinga ne mama ekintu kyokola kibi nnyo era tukivumirira.